Zaituni Zawedde yava okwaba obwe mwaka gwa 2009 n'agenda mu ggwanga lya Saudi Arabia okuba ekyeyo ng'ayitira mu kampuni ya Forbes Enterprises Limited esangibwa ntindakiwatule. Endagaano ya Zaituni yali eggwako mu mwezi guno era ab'enganda ze baali bamulindirira okudda ewaka essaawa yonna. Kyokka laba ate amawulire agenda ku begamusooka nti ono yali afudde oluvannyuma lw'okukwatibwa obulwadde bw'ensimbu. Mwenyamivu omwana wange gye yafaamu. Okuva lwe baafuna amawulire ago, aba famile babadde mu kulaajana nga baagala omulambo gw'omuntu waabwe gukomezibwewo kuno bamuziike. Olunaku lw'eggulo gy'abadde miranga nakwaziirana ku kyalo Busense ekisangibwa mu ggombolo y'ekimaanya akabonera mu kibuga Masaka. Omulambo gwa Zawedde bwe gwatuusiddwa ku butaka oluvannyuma lw'okukomezebwawo mu ggwanga. Kati omutima gusse engeri gye ŋŋenda omuziikako. Nga neebaza ab'obuvunaanyizibwa bonna ku nsonga y'okuzza mayiti ya mwannyinaze kubayo mayiti etuuse eka ekyamazima mwebale nnyo mwebalye eddala naddala eni ttivvi mwebalire eddala. Ab'enganda ze baagala gavumenti eteekewo enkola ennungamu ey'okulondola bannayuganda abava kuno okugenda mu wanga ga Bwalaba okukola. Ekintu kino nsaba mu butuufu nga gavumenti na buli muntu akwatagana kontrakiti y'okutwala abaana bano bambi bakyongeremuuko omulaka okuwuliziganya n'abaana eri ebifaayo na bano okuwuliziganya embeera obe nga bakwatagana. So bantu bavayimu kubanga bafuna obuzibu bwonna nga teri kuyambibwa kwonna. Gavumenti mulondoole ku baana abali ebweru. Kyetusaba kyokka mukoma bukomi byogerako naye tewali kikolebwa. Abatuuze si basanyufu n'engeri bannayuganda gye bayisibwamu nga bali mu wanga ga Bwalaba. Era bano bagamba gavumenti esaanye okubaako n'ekyekola ku mbeera eno. Kyalibadde ky'amagezi abaana bano balondoolwe bamanye embeera gye balimu basula batya babeera batya. Nga waliwo ne ripooti gye basobola okufuna at least okuva oluvannyuma lw'ekiseera. Abantu abo abatwala abaana baffe nga babatwala okugenda obakozesa babaseemuko nnyo amaanyi okulaba nti abaana baffe balabirirwa nga babatuuse eri mu mbeera ennungi. Tuzze tukulaga bannayuganda abalaajana olw'embeera embi gye bayisibwamu nga bali mu wanga ga Bwalaba nga n'abamu batuuka n'okuggyibwamu ebitundu byabwe eby'omunda so nga n'abafiiriddeyo bangi ddala abalwanirira eddembe ly'abankuba kyeyo kye bassa ku gavumenti nti teyeefiirayo kulwanirira bantu baayo.